engalo ez'amaanyi. Bless our choir as they take their seats. I request you to stand on your feet. Katika mbasabe muyimire ku bigere byammwe. We're going to read a portion of text. Tugenda kusoma ekitundu. I will give a few minutes to the word. Ngenda kuwa dakiika entono eri ekigambo. And then we shall have a moment to pray. Awo ate tufuneyo akaseera ak'okusaba. Praise be to God. Mukama yeebazibwe. Can we all rise on our feet? Ffenna tuyimire ku bigere byaffe. Let's open our Bibles Tubikule Bayibuli zaffe. to the book of 2 Chronicles, Ebyomu mirembe ekyokubiri. chapter 7. Essula 7. We'll read from verse 12 Tugenda kusoma kuva ku lunyiriro lw'e12 to verse 14. mpaka ku lw'e14. If you are there, say amen. Ati bw'oba otuuseewo gamba nti amiina. Let the amen be an aloud one. Kale kampulire ng'oyogera amiina ey'omwanguka ng'otuuseewo. Can we read together? Ffenna tusome wamu. Then the Lord appeared to Solomon by night Mukama n'alabikira Sulemaani ekiro. and said to him, N'amugamba nti I have heard your prayer, mpulidde okusaba kwo and I have chosen this place for myself era neerobozza ekifo kino as a house of sacrifice. ng'ekifo ekya ssaddaaka. When I shut up the heaven, Kati bwe naggalangawo eggulu and there is no rain, nga teri nkuba, or command locusts to devour the land, ne ndagira enzige okusanyawo ensi, or send pestilence among my people, oba nensindika kawumpuli eri abantu bange, if my people, nti naye abantu bange who are called by my name, abatuumiddwa erinnya lyange will humble bwe themselves baneetoowazanga and pray ne basaba and seek my face ne banoonya amaaso gange and turn from their wicked ne ways, bakyuka okuleka amakubo gaabwe amabi, then I will hear from heaven. kale naawuliranga okuyima mu ggulu I will forgive their sin. ne nsonyiwa okwonoona kwabwe, I will heal their land. bwe ntyo ne mponya ensi yaabwe. Today I will speak on a subject, Olwaleero ngenda kwogera ku mutwe if my people. singa abantu bange. Let's pray. Katusabe. Sweet Holy Spirit, Omwoyo mutukuvu, this is the time. kano ke kaseera. We've not gathered here Tetukuŋŋaanye to do anything okukola ekintu ekirala kyonna, but to hear what heaven has sanctioned. naye okuwulira eggulu kye litugamba. Lord, Mukama, may every word that proceeds from this pulpit leka buli kigambo ekiva ku wolutaali eno be what you have ordained for this season. kibeere ekyo ky'olonze olw'ekiseera nga kino. Suffer not, Lord, Mukama, that any word proceed waleme kubaawo ekigambo kyonna that does not speak your mind. ekyogera endowooza yo. Holy Spirit, Omwoyo mutukuvu, I pray, nsaba anoint these lips fuka amafuta ku to mimwa declare gino this truth okulangirira amazima gano with simplicity, mu bwangu clarity, ne mu kumanyika and revelation. ne mu kubikkulirwa. May your word go forth Ekigambo kye kifulume as a sword. nga ekitala, May it go forth as a fire. kigende ng'omuliro May it go forth as a hammer. era kigende nga ennyondo, May it break us up. kitumenye May it mold ate us. kitubumbe May it refine us. era kituze bujja, May it make us better people. kitufuula abantu abalungi. And may everyone that has come today Era buli sekinomaze leero not leave this place alina okuva mu kifo kino the same ever again. nga we yazze To nate. you we ascribe all glory, Eri ggwe tukuwa ekitiibwa honor, and praise. n'ettendo lyonna In Jesus' mu name, linnya lya Yesu ery'amaanyi. amen. Amen. Take your seats, please. Mutuuleeko. The text that we just read Kati kino ekyawandiikibwa kye twakasoma is taken from a portion of scripture kivudde mu kyawandiikibwa that gives us an account ekituwa engeri of what happened immediately after the temple of the Lord had been dedicated. nga kitunnyonnyola ekyabaawo oluvannyuma lwa yeekaalu ng'emaze okuweebwa eri Katonda.
And Solomon had made a prayer to God. kati Sulemaani yasaba eri Katonda And he had made a sacrifice to era God. n'awaayo saddaaka eri Mukama And he had gone home to rest. n'addayo eka awummuleko. And the Bible says that night, Bayibuli egamba nti olunaku olwo the Lord comes to Solomon Katonda ajja eri Sulemaani and says, n'agamba, I have heard your prayer. mpulidde okusaba kwo. Yes, you prayed, Kituufu wasabye, but I've now come to give you the assurance naye kati nzize okukakasa that I heard what you say. nti nawulidde kye wasabye. And this is what I choose to do. Kakati kino kye ŋŋenda okukola. What was happening in this scenario? Kati ekyali kigenda mu maaso mu kintu kino, For years preceding this situation, kaakati emyaka egyali giyiseewo ng'embeera ntannaba kutuukawo, the Lord had chosen to dwell amongst his people. Mukama yali asazeewo okutuula mu bantu be, And that has been the desire of God, era nga kwe kuyaayana kwa to Katonda dwell in the midst of his people. okutuula mu masekkati g'abantu be. And he commanded Moses Kati n'alagira Musa to build a tent of dwelling omuzimbira weema ey'okusinkaniramu, so that he can meet with his people. asobole okusinkaniramu abantu be. Brothers and sisters, Bannyinaze baganda bange, the God we call Father, Katonda ono gwe tuyita kitaffe, the Lord of our Savior, Kat- Jesus Christ, era Mukama wa Mukama waffe omulokozi waffe the Yesu, God of all creation, era Katonda w'ebitonde byonna, the one who stood before eternity and spoke everything that we see and know into existence, oyo eyayimirirawo nga tewannaba kubaawo kintu kyonna n'ayogera ebintu ne bibaawo, is a relational being. ye Katonda alina And enkolagana, he desires to dwell with his people. ate ayaayana nnyo nnyini ddala okutuula mu bantu be, He desires to dwell in the lives and the hearts of his people. okutuula mu mitima ne mu bulamu bw'abantu be, And those people include you and I. ate era abantu abo ye ggwe nange. He does not desire to sit back Tayagala kutwetuulira eri and usher commands left, right, center. n'alagira obulagizi ebiragiro. He wants to relate with you personally Ayagala okukolagana naawe nga ssekinnoomu, on an individual level. nga omuntu He ssekinnoomu, calls you by name. akuyita linnya He lyo, calls you his own. akuyita wuwe, He does not call you somebody else's property. takuyita kintu kya muntu He mulala, refers you by name. naye akuyita He linnya refers to you as an individual. ng'omuntu He knows ssekinnoomu, you as an individual Akumanyi and ng'omuntu. wants to relate to you era ayagala okukolagana naawe personally. ng'omuntu ssekinnoomu. And what is happening in this scenario? Kaakati ekyabaawo wano, They are now moving the tent of meeting kaakati basengula weema, and putting it into the temple kaakati nga bagiteeka mu yeekaalu, so that basobole the people can come to the temple abantu nga bwe bajja mu yeekaalu and be able to interact with this God. basobole okusisinkana Katonda waabwe ono. What is amazing about this whole scenario Kati ekyewuunyisa ku bintu bino byonna is what was happening in the tent of meeting kyekyo ekyali kibaawo mu weema that I wish to ey'okusisinkaniramu, draw our attention to. era kye njagala tusimbeko nnyo essira, That was the place nti kyekyali that ekifo had 3 partitions ekyalina ebitundu bisatu and had 3 altars, era ne wotaali ssatu. and where the people of God went Abantu ba Katonda bwe to bagendanga have time of fellowship with him. okusisinkana ne Katonda, On the outer court, kaakati eno wabweru mu that luggya is where they washed awo we baanabiranga before they went in to offer the sacrifice. nga tebanna bagenda eri munda okuwaayo saddaaka. And there was this basin Kaakati waaliwo ekibaafu kino where you had the water, awaali amazzi, and the water kati amazzi was used to gaakozesebwanga wash okunaaza as your face face. looked into the basin. Kaakati wanaazangwa amaaso go ng'otunudde mu bbaafu eri erimu amazzi. In the context of the New Testament, Kaakati ate no mu ndagaano empya, the water represents the word. amazzi gakiikirira ekigambo. If you read Ephesians 5
5:26. bw'osoma Abefeso 5:26 And you will wash this water off your face era nga amazzi gano jaganaaza obwenyi bwo until you saw the image mpaka ng'olabye ekifaananyi in the water. mu mazzi In gali. the essence told us today, Ate ffe kitegeeza ki gye tuli it leero? is the washing of the word Kwe kunaazibwa kw'ekigambo until we are able to see clearly mpaka nga tusobole okulaba who obulungi we are. kye tuli, Not according to what your parents say, si kiki abazadde bo kye boogera, not according to what your guardians say, si abaakukuza kye not boogera, according to what your teachers say, si omusomesa wo kye not yagamba, according to what the people you grew up with say, si be wakula nabo kye boogera, but you wash yourself with the word naye weenaaze n'ekigambo until you see yourself mpaka nga weerabye as the word says, ng'ekigambo bwe kyogera About you. ku bulamu bwo, until your image about yourself mpaka ng'ekifaananyi kyo is ku ggwe reflective of what the word of God nga kiraga ekigambo kya Katonda says about you. kye kikwogerako. After the washing, you then proceeded Kakati bw'omala okunaaba ng'ogenda mu maaso to offer the sacrifice. okuwaayo saddaaka. This is where we had the brazen altar. Kaakati wano we waali ekyoto eky'ekikomo. And on the brazen altar, Kakati ku kyoto kino eky'ekikomo that is where the cattle were killed. awo ente we zattirwanga, That is where the sheep were slaughtered. n'endiga we That is bazittiranga, where the goats were slaughtered. n'embuzi nga bazittira okwo. That is where Awo blood was shed. omusaayi we That is gwayiyiwanga where the flesh died. era nga omubiri gufiira awo. That is where everything flesh was burnt. Era buli kintu kyonna ekikiikirira omubiri kyayokyerwanga awo. Because you were about to enter into the presence of the Most High God. Lwaki? Kubanga wali onaateranga okuyingira mu kubeerayo kwa Katonda ow'amaanyi. And flesh cannot stand in the presence of the Almighty God. Ate ng'omubiri tegusobola kuyimirira mu maaso g'omuyinza w'ebintu byonna. That is where the flesh had to die. Ng'omubiri gulina kufiira wali ku kyoto kiri. It is amazing today Kyewuunyisa leero that we carry the flesh nti tusitula omubiri into the presence. ne tuguleeta mu kubeerawo kwa omuyinza w'ebintu byonna. Everybody had access to the brazen altar Buli muntu yenna yalina eddembe okutuuka ku kyoto kiri because the eky'ekikomo. desire of God Kubanga okweyana kwa is that Katonda no flesh glory in his presence. nti waleme kubeerawo omubiri gwonna gwegulumiza It is kubeerawo only the kwe. priests that had access to the next altar. Era bakabona bokka be balina ng'obuyinza Thanks be to the Lord of glory twebaza Katonda that w'ekitiibwa. Jesus Christ, the Bible tells us, Yesu Kristo Bayibuli has etugamba made every one of us aleetedde ffenna priests and kings era unto bakabona our God. abakabaka eri Katonda Therefore, we waffe. have no excuse. Nolwekyo tetulina We can kwewolereza. go past the brazen altar Tusobola okuyita ku kyoto kino and then eky'ekikomo move on to the altar ne of incense. tutuuka ku kyoto kiri eky'obubaani. It is amazing. Kyewuunyisa It got quieter as you approach the glory. bwe wagendanga ogenda mu kitiibwa kiri ng'olina okusirika, wabeerangawo akasiriikiriro. Because there is less of you speaking and more of God's communicating. Kubanga eri nga gy'olaga ng'olina okubeera ng'oyogera bitono ate Katonda n'aba ng'ayogera bingi nnyo. And when you got to the essence, Era kati bwe watuukanga eri awali obubaani, that is where the aroma of prayer was being manifested. kati nga wakawoowo k'essaala wekalabisibwa. But also there is fire being lit. Naye ate nga wabeerangawo n'omuliro, Because it is not just the flesh kubanga si mubiri that gwokka had to be burned. ogwali gulina okwokebwa, The will naye had to be burnt as well. n'okwagalako kwennyini kulina okwokyebwa. So it is not just the killing of the flesh. Kati nga si kutta mubiri kyokka, We need to kill the will as well. naye n'okwagala kwaffe nga nako tulina okukutta And awo allow kyo. God's will Okuganya okwagala kwa Katonda to be our will. okubeera okwagala kwaffe. And
And the Bible tells us kati bayibuli wanetugamba it is then that they approach the Holy of Holies. kakati awo nga basemberera watukuvu And watukuvu it gets exciting for us as new creation believers. era kati kisanyusa nga ffe ebitonde ebijja abakkiriza Because Jesus Christ kubanga yesu kristo has gone through yayita the tent of meeting in the Holy of Holies. yayita mu weema ey'okusinkanirwamu n'agenda eri watukuvu watukuvu And he is seated at the right hand of the Father. era atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa katonda omuyinza w'ebintu And the byonna Bible tells kati us bayibuli that etugamba we have an intercessor with God. nti tulina omwegayirizi eri katonda He's not coming back to take you in. tajja kutwala We kuyingiza have a person on the inside. naye ate tulina ali omunda And he gives us the assurance in Hebrews era waliwo obukakafu mu and bebulaniya says, therefore, n'agamba nti n'olwekyo let us now draw kaakano katusembere close to the throne of grace and mercy maaso g'entebe ejjula ekisana with okusaasira boldness, n'obuvumu that we may obtain grace tusobole okufuna ekisa and be able to receive mercy tusobole okufuna to okusaasirwa help us in our time of need. okutuyamba mu biseera If there is eby'obwetaavu somebody here in need of mercy, agamba waliwo eyeetaaga okusaasirwa there is a throne you can approach. obanga waliwo namulondo If there gy'olina is somebody okugendako here who feels you have messed it up waliwo ali awulira ng'alekeddwawo and there is nothing you can do about nga it, tetulina kyoyinza I'm kikolerako here to tell you this afternoon, kugamba kino bannange there is a throne abanga waliwo on namulondo which sits your Father. awotudde taata There is a throne Namulondo on eno. which sits your Savior. Etuddewo omulokozi There is wo. a throne Namulondo on eno. which sits your Redeemer. Etuddeko omulungi There is wo. a throne Waliwo on which namulondo. sits your King. Etuddeko kabaka There is wo. a throne Namulondo. on which sits the love of your soul. Etuddeko There is a omulokozi throne wo. on which sits your shepherd. Etuddeko There is a omulokozi wo. throne on which sits your Redeemer. Etuddeko And he omuluzi wo. bids you to era come akuyita ojje to the throne of eri grace. namulondo y'ekisa He bids you to come akuleeta ojje to the throne where you will receive eri namulondo gy'ogenda what you don't deserve. ekyo ky'otasaanira He wants you to come ayagala ojje to that throne eri namulondo eyo where everything about you will be rewritten, nga buli kintu where the story of your life olugero lw'obulamu bwo will be told in a different way, lugenda kwogerebwako mu ngeri where a ey'enjawulo history of your nga life buli kintu kyonna ekiri ku bulamu is bwo about to change. kinaatera okukyusibwa Will Dominion Church ffe Dominion Church approach the throne of grace bannange and mercy? twaŋŋanga ennamulondo y'ekisa n'okusaasira The glory ekitiibwa went into the temple. kyayingira mu yeekaalu When Christ arose from the dead on the third day, kristo bwe yazuukira ku lunaku olwokusatu mu bafu the Spirit of the Lord came down, omwoyo wa katonda n'akka and the glory of God ekitiibwa kya katonda entered into this temple. ne kiyingira mu yeekaalu eno The problem is ekizibu kiri nti you have not perceived totegedde that the glory nti ekitiibwa is in the temple. kiri mu yeekaalu eno You think the glory is somewhere else. olinga alowooza nti ekitiibwa kiri walala eyo And with that, the Lord says, if my people, kati n'olwekyo katonda agamba nti naye abantu bange He's not addressing anybody else. tayigamba muntu mulala He's yenna not addressing the entire village. tagamba kyalo kyonna He's addressing a specific congregation. naye alina ekibiina kyayogera nakyo And I hope there is somebody within the hearing of my voice this afternoon era nsuubira omuntu ampuliriza ettuntu lya leero that can hear what God is speaking to you. asobola okuwulira katonda kyayogera He's nawe saying, if my people agamba nti naye who are abantu called bange by my name, abatuumiddwa erinnya lyange and that includes every one of you ekyo kikutwaliramu naawe nange that has accepted Jesus as your Lord and Savior, buli yayakkiriza kristo ng'omulokozi wo says that includes me. gamba nti ekitwaliramu nange Say it like you mean it. kyogere So that's me. gamba nti oyo yenze Say it again. kyogere nate
That's me. kyoyenze. God is saying, if my people Mukama agamba nti naye abantu bange who are called by my name, abatuumiddwa erinnya in lyange, other words, if you are his people, kati nalwekyo bw'oba oli bantu be, he has called you. abayise. Say, I'm called. Gamba nti nayitibwa. Say, I'm called. Yogera nti nayitibwa. You know, some of you are saying it for your first time. Abamu ku mmwe bwe mulundi gw'okusoso kyogera. But when you read the pages of the Bible, you get amazed Naye bw'osoma mu Bayibuli weewuunyisa. at the nature of people that God calls Katonda abantu b'ayita. and what he does with them when they accept that call. Era ky'abakozesa nga bakkiriza okuyitibwa okwo. You get amazed Weewuunya. when you read the scriptures Bw'osoma ebyandiikibwa. and he comes to Noah N'ajja eri Nuuwa. and he calls him into the ark. N'amuyita eri eryato. 8 souls get into the ark. Emyoyo 8 gye gyayingira mu lyato. Today we have 6 billion. Olwaleero tulina abantu biliyoni 6. 8 souls. Myoyo 8. It doesn't matter how you begin. Tetufuddeyo otandika otya. It doesn't matter how many you are when he called. Era tetufuddeyo bameka mwali bameka nga muyitibwa. He will only use those that respond to his call. Ajja kukozesa abo bokka abakkiriza okuyitibwa. Everybody can walk away. Buli abantu bonna bayinza otama ne bagenda. But if you heed his call Naye gwe bw'owuliriza okuyitibwa and kwe. say, Lord, here I am. N'ogamba Mukama If nzuwa. you can use anything, Bw'oba osobola okukozesa ekintu kyonna. use me, Lord. Nange He nkozesa will Mukama. use you Ajja kukozesa to do what he wants to do. okukola ky'ayagala okukola. If my people Tisinga abantu who are bange called by my name, batumiddwa erinnya lyange. he comes to Abraham, Yajja eri Ibulayimu 75 years old. myaka 75. How many of you, if you were recruiting, Kati bameka ku mmwe ng'owandiika abakozi? would recruit a 75-year-old? Ayinza okuwandiika omusajja akotakota ow'emyaka 75 n'omuwa omulimu. How many would recruit a 60-year-old? Ye ate ow'enkaaga ani ayinza omuwa omulimu? 70. Ow'ensanvu katulabe? Hey. Okay. God comes to 75-year-old. Naye laba Katonda yajja eri omusajja alina emyaka He 75. says, come, Namuga jangu. come. Jangu. Leave your father. Leka taata wo Leave your country. n'ensi yo give. Come. Jangu. And I will make you a blessing for nations. Ngenda kufuula omukisa eri amawanga. If God can use a 75-year-old, Bw'aba Katonda asobola okukozesa omusajja w'emyaka 75. hey, what are you waiting for? Olinze ki? What is hindering you? Ate You kyekikulemesa? are hardly 40. You are hardly 50. Tonatuuka And you say, God cannot use you. Mukama Come tasobola on. kukozesa. If my people. Kasinga abantu bange. And we thought 75 was too old. Era twali tulowooza nti 75 kyali kinene nnyo. He lights up a bush Kaakati n'ayokya ekisaka. and he calls an 80-year-old. N'ayita omukadde omulala ow'ekinaana. He calls somebody you have written off. N'ayita oli eyaggwedda ku mpagala. He has failed. Nga yalemerwa. He is a refugee. Ng'ate munnanga ali mu ggwanga si lyabwe. He owns no property. Nga talina na kyayina. He's working for his father-in-law. Ng'akolera ssebo na ssezaala we. And says, you are the redeemer of my people. N'amugamba gwe mununuzi w'abantu At ba. 80 years Ku old. myaka 80 egy'obukulu. So before you think God favors the old, Kakati bwe olowooza nti Katonda munnange era abakadde he baayagala. comes to Samuel. N'ajja eri Samwiri ate. Says, Samuel, N'amugamba Samwiri, it's you I'm calling. kaakati ye ggwe gwe mpise. The guy does not even know what God's voice looks like. Weewuunye nga Samwiri tamanyi na ddoboozi lya Katonda. He has no experience. Nga talina ttano kyabimanyiiko. He says, yeah, that's you. N'amugamba ye gwe gwe mpita. Why everybody thinking, I'm still a youth, I can't. He calls Jeremiah. Kaakati buli omu yali agamba naye nze kyali muvubuka sibisobola. N'ayita Yeremiya. Jeremiah says, but I'm a youth, I have no knowledge, I have no experience, I can't. He says, Jeremiah, sina kye mmanyi. before you were conceived in your mother's N'amugamba womb, Yeremiya nga tonnaba kutondebwa mu lubuto lwa mama wo. I knew you. Nakumanya. So he knows me.
gamba nti amanyi. Say it like you believe it. Kyogere He knows me. ng'okkiriza amanyi. Say it like you believe it once again. Kyogere He knows me. ng'okkiriza amanyi. And then, Kakati why are we thinking, well, he says, okay. kakati naga kale He goes to the lakeside n'agenda ku nnyanja. and says, I'm about to bring about the greatest revolution humanity has ever seen. N'agamba n'atera okuleeta enkyukakyuka omuntu gy'atalabangako. I'm about to bring about a revolution Ngenda kuleeta enkyukakyuka sinziggu. that 2,000 years later Nti emyaka 2,000 will egiriddako be still relevant to its time. ekyo enkyukakyuka eno enaabeeranga I am ng'ekyayogera. about to turn everything upside down. N'atera okukyusa buli kintu kyonna nkivuunike. I'm going to just begin by the Sea of Galilee. Ngenda kutandika ku nnyanja y'e Galilaaya. By the time we are done, We tunaamalira the entire world will know of it. ensi yonna ejja kimanyaako. Men will come and women will come out of obscurity Abasajja n'abakazi bajja kujja and come to the saving grace of the Lord of glory. bajje eri ekisa kya I am Katonda going to ekyokola. change nations. N'atera okukyusa I am going amawanga. to turn around families. N'atera okukyusa I am amaka. going to turn around generations. N'atera okukyusa emirembe. And this is my beginning cast. Kaakati bano b'entandika nabo. He goes to 4 fishermen. N'agenda eri abavubi 4. They don't understand governance. Munnange ebyobufuzi tebabitegeera. They don't understand politics. Ebyobufuzi ebyokukulembera tebabimanyiiko. They don't have the skills that you require Tebalina na kye kyetaagisa kye to be kitwala able to rule these people. okukulembera abantu. How are you going to establish a kingdom Kaakati ogenda otya okuzimba and obwakabaka you are going to rely on fishermen? ate nga ogenda kwesigama ku bavubi? Fishermen? Abavubi. Yes. Ye. Because those he calls, Kubanga bwe bayita he equips. abatendeka. If my people who are called by my name. Singa abantu bange abatumiddwa erinnya lyange. And then he goes on to say what we need to do. N'agenda maaso ngamba kitwetaaga okukola. Number 1, Ekisooka shall humble themselves. kasita beetoowaza wansi. We are too full of ourselves. Abange tujjudde nnyo ffeffeffeffe. If you get a full bottle, there is nothing to add to it. Munnange bw'ofuna eccupa ng'ejjudde ki ky'oyinza gyongerako? Tewali. Just bring me 2 bottles here. Open one. Get me an empty bottle, please. Munfunire ku ccupa enjerere enkalu. Get me that. Get me that. Brother, this one. Get me. Do you see these bottles? Zino eccupa muziraba. Watch what is happening. Kati labayo kigenda okubaawo. Is there anything I can add? Waliwo kye nnyinza okwongerako? No. Tewali. Why? Lwaki? It is already full. Abange eccupa ebadde ejjudde. So the moment you're too full, God has nothing to add. Kati bw'obeera ng'ojjudde nnyo Mukama ate akwongereko ki? Tewali. How I pray Bannange nsaba that we empty ourselves. nti bannange tweggyemu byonna ebitujjuddemu tukale. And allow to be filled Mukkirize mujjuzibwe by the glory of God. ekitiibwa kya Katonda. How about if you went into the presence of God Naye ate watya bw'ogenda mu kubeerawo kwa Katonda and say, Lord, n'ogamba I Mukama, choose to empty
myself. Sazeewo okwejjamu byonna ebibadde bijjudde I choose to empty myself in your presence. okweyambula byonna mu kubeera I choose to lay it all down before you. byonna mbisse mu maaso I go. choose to know nothing before you. Okusalawo I choose to lay it all down, byonna obiteeka that you will fill me once again onzijuze nate with your glory, N'ekitiibwa kyo. with your anointing, N'amafuta. with the fresh unction, N'amafuta with the new wine, N'ekikapu. with the fresh oil, N'amafuta until you are empty, my brother. era bannange God has nothing to fear. oba teweyambulira mukama Why? Because he will not waste the anointing. kuba atajja He will not waste the oil. If you are too full of yourself, ennyo gwe if my people who are called by my name erinnya lyange shall humble baleetowasa themselves. wansi Humbling means okwetooza bending kitegeeza one knee, munnange ofunamyako evviivirimu followed by the other. neddala neero ne lifunama It limits your movement. kati kikugira You okutambulatambula cannot run fast on your knees. tosobola kudduka nnyo ng'oli ku I've not maviivi seen a race where people run on their nze knees, sirabanga kompaka nga abantu baddukira ku maviivi because knees limit movement. kubanga amaviivi oba otambula But mpola when knees limit your movement, naye amaviivi bwe gakugira okudduka listen, Brantazile banaye Kataya. muwulirize That is when the angels are on assignment. abo bamalayika bwe bafunira For omulimu when we are weak, he is strong. bwe tubeera b'amaanyi abeera For when we are low, his rays bwe high. tubeera wansi ye For ayimusibwa when we are pulled back, he goes bwe before tubeera us. emabega For tukulembera when we feel defeated, he bwe fights tuwulira for nga us. tuwanguddwa For tulwanirira when you feel you have lost it, bw'owulira he ng'ofiiriddwa says, here I am. agamba nzuuno You know, the other day, juice my two children were having a fight on their own. abaana bange babiri baali balwanagana It was a small fight, friendly fight. baali balwanalwanamu nga bw'obimanyi So one of them, kati omu ku bo the youngest, omuto runs. n'adduka And then she runs to where I am. n'adduka gye nali And then I'm unaware of what is going on. nga simanyi kikigenda maaso So as soon as she's here, bwe yatuuka awo she holds me n'ankwatako and turns and looks at Peter. n'akyuka n'atunuulira mwannyina So Peter is running, then he notices Jojo is just right next to daddy. kaakati peter yali akyagoba n'akitegeera nti jojo yatuuse dda wali ewa daddi So I ask, what is going on? nembuuza ki kigenda maaso Say, nothing. tewali So I turn and look at, and this one is holding me and naye look ndaba ng'ono ankutte anywezezza and say, dare come closer. ng'alinga ng'agamba gezaako gye kanyama wange omulaba ajja kukulaga I'm like, wait a minute. ne bamulineko There is a place in the presence of abanga God waliwo ekifo mu kubeera kwa katonda where no enemy, nga tewali mulabe where no weapon tewali formed against you kyakulwanyisa kiweeseddwa will be able to prosper. kinaasobola okutuuka Let me tell you, kamabuli you say David knew that dawudi yakimanya and says he who dwells in the secret place n'agamba of the nti oyo Most atuula mu kifo shall kyakyama abide under the ekyomuyiza shadow of w'ebintu byonna God Almighty. yes The problem you are running. ekifo ekizibu Humble yourself. bannange mwetoowaze When somebody raises their voice, you don't raise back. omuntu bw'akuboggola era we toboggola Say, Daddy, you just heard that. ogamba bugambi daddi okiwulidde Humble yourself mwetoowaze before God maaso ga katonda and see what God will do. olabe katonda ky'anaakola For those, the Bible says, that place their trust in Him, bayibuli egamba nti abo abeesiga mukama they shall never be put to shame. tebaliswazibwa He says, I will fight for you. agamba nja He kukulwanirira says, I will go before you. nja kukulembera I will be your strength. ngenda kubeera I will be your maanyigo strong and high tower. era ngenda kubeera I will be your ekifo kyo shield. eky'amaanyi nja kubeera I will engabo be yo your light in your nja darkness. kubeera ekitangala mu I nzikiza will preserve you. I will Njakukuuma. uphold you as my outstretched right kuwanirira hand.
no weapon teri kyakulwanyisa formed against you kirwesebwa shall be able to ekinaasobola prosper. okulaba omukisa If my people singa abantu bange who are called by my name abayitiddwa erinnya shall lyange humble baneetoowaza themselves wansi and pray. basaba. When you pray, bw'osaba you stand tall. oyimirira ng'oli muwanvu. It's not enough to humble yourself. tekimala kwetoowaza You need kyokka to do something in that humility. olina okubako kyokola mu bwetoowaza You need to obwo call for the heavenlies olina okuyita eggulu to intervene on behalf of men. okuyingira mu nsonga z'oku I was nsi. surprised juzi neewuunya when I began to read about Nehemiah. neewuunya bwe natandika okusoma ku Nekemiya. He was a man of stature. yali musajja wambala He was a man of means. musajja ng'alina He by'alina had a relationship yalina with King enkolagana Artaxerxes, ne kabaka of Persia, w'ekiseera who ekyo. was the strongest man yali musajja on the w'amaanyi face of the earth at that ku time. bwenyi bw'ensi ebiseera But ebyo when the munene. Lord placed the burden on him, naye Mukama bwe yamusako omugugu the Bible says bayibuli egamba he went on his knees. n'agenda ku maviivi Says, I will not use the relationship I have. n'agamba sijja kukozesa nkolagana gye nnyina ku I'm not kabaka. going to use the contacts. Gamba. The men that built the wall bano abazimba bbugwe ya Yerusaalemi had one sword in omukono hand ogumu gwalinga gukutte ekitala and the trowel in the other. ate ng'omukono omulala gukutte omwiko bazimba ng'ate eno ekitala yeetegese okulwana And in 52 days, mu nnaku 52 zokka we are done. nga kiwedde. You see, you were worried on who has gone before. omanyi bweraliikirira nnyo You are worried on who is in the limelight. You are worried, no. si ebyo nedda Get the connection. abange funa If my people singa who are abantu called by my name abatumiddwa erinnya will lyange humble themselves and baneetoowaza ne pray basaba and seek my face. banoonya obwenyi bwange. That is the term that used to confuse me. ekyo ekigambo kyamuzaabuzanga When I got saved, kati they are talking about seeking God's face. bagambanga kunoonya obwenyi bwa Katonda. And I went before God, I said, I don't understand this nonsense. nengenda maaso ga Katonda nga Mukama nze kino ekigambo You sikitegeera. see, some of you are too bright when you come before God. omanyi abamu ku mmwe muli bagezi nnyo bwe mujja maaso ga Katonda. For me, I'm not that bright. nze siri mugezi So I bwentyo. went to God and said, Lord, I don't understand this seeking nengenda business. maaso ga Katonda naye nga bino ebyokunoonya obwenyi bwe sibitegeera. I don't understand this seeking your face. What do you mean? okunoonya amaaso go bitegeeza I ki? don't understand it. I don't get it. sibitegeera bulungi. I'm looking and they saw the face of the Lord. What did they do? ki kye baakola okulaba obwenyi bwa Katonda ababulaba. Now you're looking at me and say, hey, Pastor, even you ask those. kaakati muntu nga musuma nawe Pastor tokimanyi ekyo. Nathan, you come. kaakati musuma Nathan jangu. How many have been confused by that term? bameka abatakitegeera bulungi ekigambo ekyo Seeking God's face. okunoonya obwenyi bwa Katonda. Or you're bright, you've already figured it out. mwe muli bagezi kirabika wakitegedde edda. Praise be to God. Mukama yebazibwe. Now look at this. kaakati nulya kino. And the Lord gave me this demonstration. He's never left me. Mukama yampa ekyokulabirako kino sikyerabiranga. You see, if this were God Katonda singa yali Katonda and this was his face, kati nga buno bwe bwenyi bwe is something his eyes are fixed on. alina kyatunuulidde. That is where his heart is. omutima gwe guli That awo is where his purpose is. n'ekigendererwa kye kiri That is awo where his mind is. endowooza yeri That is awo where his focus is. era asimbyawo essira. And here am I, the seeker, kaakati nzuuno nze anoonya coming to an almighty God nzize eri Katonda omuyiza w'ebintu byonna. whose face and mind and heart is fixed on something. obwenyi bwe n'endowooza ye birina essira we bisimbi. So as a seeker, kati nze anoonya I come to him nzija gy'ali and say, Lord, ne nga Mukama what are you looking at? kiki ky'otunula? Where is your heart? awo omutima gwo guliwa? And then I'm able to see what he's seeing. kaakati nengezaako okulaba Katonda kiki kyalaba kyatunuulidde. Then I'm able awo to see nendaba nange what
he sees. katonda kyalaba nga And kyendaba when I'm able to see what he sees, bwe nsobola okulaba ekyo kyalaba I'm able to step in nsobola okuyingirawo and execute n'enkosa what is upon his heart. n'enkola ekyo ekiri ku mutima gwe So I am looking at his kati face ntunuulidde obwenyi bwa and katonda seeing his purpose nendaba ekigendererwa and kitayagala stepping in to execute that purpose. nenyingirawo okutuukiriza That is what ekigendererwa seeking the ekyo face of kati God okumanya obwenyi is bwa all katonda about. kyekyo bwe kitegeeza You see, many of us omanyi kuffe grew up in a generation of busu. twakulira mu mulembe gwa busu I don't like to say these things because some of you then know how old I am. abamu ku mmwe saagala How many of you know busu? Put up your hand. bameka abamanyi ebya At least I will have somebody I associate with. kale nsobola Yes, Brother Malcolm, you come. oluganda malcolm sooka ojje You wano come. You see, some of you don't know what busu is. abamu temumanyi bya busu Now, let me demonstrate to you. kati kankibalage So, you have this body of yours. kaakati olina omuno So, wono you say, now we are going to do busu. naye nga tugenda kutta busu So, now kaakati he has this in his hand. ayina kino akikutte mu ngalo ze And suddenly, kati mbagirawo you want it. okyetaaga So, you. n'okikuba busu n'okironda n'odduka nga twasse busu nkaliddewo So, once you hit it and it falls and you pick it up, kaakati ekyo ekigwa n'okironda you can't pick it again. kati asobola kironda nakye Omukubye eki. busu So, we think we can play busu with God. kati naffe tulowooza ti katonda waffe tusobola okuzanya naye busu So, we are seeking out what his hand has in his hand. What he has in hand. First come. tulowooza tulaba kyalina mu mukono Not what is on his face. naye si ki ekiri ku Not bwenyi what bwe his focus is on. si ki kyatunuulidde We forget ne twerabira that where his face is set, nti obwenyi bwe bwe buli that is where his purpose ekyo is. kyekigendererwa And kye where his purpose kati is, ekigendererwa kyo that kiri is where his provision will era be. obugabirizi bwe bujja So if okubeera you stand in the place bw'oyimira mu kifo where his face is set upon, ekitunuuliddwa obwenyi bwa katonda his provision obugabirizi bwe will follow bujja to kugoberera execute his purpose. okutuukiriza So ekigendererwa you will be able to execute, kati ojja kusobola having an unlimited resource nga tolina coming from kukugirwa behind. nga tosigadde mabega Am I speaking to somebody abanga olwampuliriza who seek the face of the Lord? abo abanoonya obwenyi bwa katonda God bless you. amakwomukisa Says, if my people kati singa who are abantu called by bange my name abatumiddwa erinnya shall humble lyange themselves, baneetowaza pray, ne basaba and seek my face. ne banoonya obwenyi You bwange see, as you are seeking his face, ng'onoonya obwenyi bwe something is happening. waliwo ekigenda maaso You are being changed. okyusibwa You miss, say amen. temugambyewo amiina awo Because if you are facing where he's facing, kubanga bw'oba otunudde eno katonda more gyakiyidde than likely where he's facing is not where you have been facing. kiyinza okuba nga By seeking his face, naye bw'olaba obwenyi you bwe have changed direction. kitegeeza okyusiza By ekifo seeking his face, ng'onoonya obwenyi bwe you have changed priorities. okyusiza By byeyagala seeking his face, ng'onoonya obwenyi bwe you have changed purpose. okyusiza By seeking ebigendererwa his face, ng'onoonya obwenyi you bwe have changed everything about you. okyusa You thought it was about him, n'ogamba kati ekyatunulidde yet it was about you. n'obeera ng'okirinda If my people. singa abantu bange Can I hear an amen, brata? ampulira amiina And says, and they turn away agamba nti ne bakyuka from their evil ways. okuleka amakubo gaabwe amabi Say, turn away. gamba kyuka You see, it is a word that we don't want to hear in the church of Jesus Christ. omanyi kino ekigambo tetwagala kiwulira mu kanisa ya kristo leero The word repentance. ekigambo okwenenya For many of us, we think the word repentance means confession. omanyi abasinga kuffe tulowooza nti okwenenya kitegeeza kwatula bibi byo But confession is only a part of repentance. naye okwatula kitundu ku kwenenya Repentance has two sections. okwenenya kuli mu The bitundu first bibiri one is forsaking. ekisooka nti The oleka next one is confession. ate ekyokubiri We only noyatula want the confession part. kakati twagala kiri We don't want the forsaking part. tetwagala kino So ekyokuleka our lives go like this. obulamu bwaffe bubeera bwe buti Mukama, ayi mukama Mukama nenenya. Oh Lord, I repent. Mukama nenenya I obulimba. repent. Mukama nenenya obugwagwa.
Mukama nenenya. foolishness. Mukama. Lord. You see, the enemy has confused us. Kati omulaba tabudde wano. When we say commit sin, Bw'ogamba okola ekibi, we think we are isolated. tulowooza ntulekkeddwawo. Tweyawudde. The word commit Kati okukola in the legal term means you are joined. mu mateeka kitegeeza nti mugattiddwa wamu. You and what you're doing become one. Gwe n'ekyo ky'okola mufuuka omu. So when you commit, Kati bw'okola you join. weegatta. So if I only confess, Kati bwe njatula obwatuzi, God is saying, what is that noise I'm hearing? Mukama n'agamba ate ebyo ebireekana bye mpulya biki? But if you choose to forsake, Naye bw'osalawo okuleka, that is what the Bible says. If my people who are called by my name shall humble themselves and pray and turn away. kyekyo bayibuli kyeyogedde nti singa abantu bange batumiddwa erinnya lyange be baneetowazanga wansi ne basaba ne bakyuka. In other words, I will not look at it. Kitegeeza sijja bitunuulira. I choose to look this way. Nsalawo okutunula eno And then I choose to walk ne away. ntambula ne nkiviira. This is what the Bible tells us. Kati bayibuli bwetu bwetugamba. 2 Timothy Timoseewo ekyokubiri chapter 2 verse 19. essula 2:19. If you can just cast it there. Katukisome. He says, the foundation of the Lord Agamba nti omusingi gwa Katonda stands sure. gusigala nga gwa mazima. The Lord knows those who are his. Mukama amanyi abo ababe. He says the foundation of the Lord stands firm. Nti omusingi gwa Katonda gusigala nga guli ggulugulu. And it has this seal. Era gulina envumbo. And what is the seal? Nvumbo eriwa. The Lord knows those that are his. Mukama amanyi ababe. And it says, therefore, N'agamba n'olwekyo let everyone, buli ssekinomu yenna. let who? Does it say that? Let the pastors? Agambye basumba. Does it say let the choir members? Agambye abakwaya bokka. Does it say let the ushers? Agambye abakebeezi. Does it say let the evangelists? Agambye ababuulizi Does b'enjiri. it say let the prophets? Agambye bannabbi. No, Let- he says let everyone Leka buli ssekinomu that names the name of the Lord. yeetaga linnya lya Mukama. Does that mean you? Does that mean me? Ekitegeeza gwe, kitegeeza nze. And what should we do? Kati tukole ki? Depart Tuve from iniquity. okuva ku kibi. Chronicles says turn away from evil ways, not evil, the ways. That lead to that evil. Agambye nti kyuka oleke amakubo go amabi. Si kibi naye amakubo agakutuusaayo. The ways to evil. And Timothy in verse 20 Kati Timoseewo agamba says something important. alina kyayogera wano. He says, N'agamba in my father's house naye mu nnyumba there are many vessels. naye mu nnyumba ennene temubaamu bintu. Verse 20 is where I am. Olwabiri lwe tuliko. Do you have it in your Bible? Mukirina? I hate quoting scripture off head. Not because I can't, because when I do, you don't. Verse 20, Olwabiri. he says, but in a great house, Naye mu nnyumba ennene there are not only vessels of gold, temubaamu bibya bya zaabu byokka, but also of what? naye ate ne ki? Of silver, and also of what? Ne ffeeza, Of wood, and also of what? n'ebyemiti, And also of clay. n'ebyebbumba. Some for honor, Ebimu bya kitiibwa, some for dishonor. ate ebimu si bya kitiibwa. Then in 21, Olwabiri mu olumu he says something.
alina kyayogera wano. What does he say? Ayogera ki? Therefore, N'olwekyo what? ki? If anyone Omuntu yenna cleanses himself yeerongoosa from the latter, okuva mu ebyo, in other words, from being a vessel of dishonor, okubeera obutaba kibya kitali kya kitiibwa, he will be alaabeera a vessel ekibya of honor. eky'ekitiibwa. Who does that? Akola ki? Is it God? No. Who does that? Akola ki? You and Ani I. akola ekyo? Gwe. He says, if you cleanse yourself Agamba nti bwe weerongoosa and say, Lord, I've been a vessel of dishonor. n'ogamba Mukama mbadde ekibya ekitasaanira, Today, naye leero I come before you, nzija maaso go cleanse myself nga to neerongoosa become a vessel of honor. okufuuka ekibya eky'ekitiibwa. He will be sanctified, Ajja kutukuzibwa set apart. era yawulibwe, He will be useful era ajja kubeera wa mugaso for the master. eri Mukama waffe, And he will be prepared era ajja kutegekebwa for every good work. eri buli mulimu omulungi. If my people Singa abantu bange who are called by my name abatumiddwa erinnya shall lyange humble themselves, baneetowaza pray and seek my ne face, basaba ne banoonya obwenyi bwange, turn away from their wicked ne ways, bakyuka okuleka amakubo gaabwe amabi, then kati I will hear from heaven. nja kuwulira okuva mu ggulu. In other words, the door has already been opened. Kitegeeza oluggi lwagguddwawo. You are operating under a heaven, an open heaven. You didn't know it. Otambulira wansi w'eggulu eriggule. And he says, when you do that, I will hear from heaven. Bw'oba okikola nja kuwulira okuva I mu will ggulu. forgive your sin. Nja kusonyiwa ebibi byo. I will heal your land. Bwe ntyo mponye ensi yo. Healing talks about stitching. Kaakati okuwonya ategeeza okutunga. Stitching. Okubanga okutunga. Like this morning I put on this shirt, it is a stitched shirt. Kaakati ku makya kuno nyambadde essaati eno nga ntunge. Praise be to God. Mukama yeebazibwe. You see, when God finds you, Mukama he bw'akuzuula finds you in pieces. akusanga oli butundutundu. And he, like a great master, stitches you Kati nga Mukama waffe omulungi akutunga for what purpose he has for your life. eri ekigendererwa ekyo kyalina eri obulamu bwo. For many of us, you're still in stitches. Bangi kufe tukyali mu Sorry, kutungibwa. you're still in pieces. Mukyali mu butundutundu. And you're asking, Lord, Mugamba Mukama, why are you not using me? lwaki tonkozesa? He first stitches you. Asooka kutunga. And then he uses the vessel he has stitched. Awo together. bw'atyo n'akozesa ekibya ky'atunze. He gets the clay of Akwa you ebbumba and makes the pottery for his use. n'akola ekibya eky'okukozesa. Stand up on your feet. Yimirira ku bigere ebyo. We're going to take a few minutes to pray. Tugenda tutwalayo akaseera tusabe. And I believe Nzikiriza your life will not remain the same obulamu bwo again. tebujja kusigala kye. That's right. You're going to pray Tugenda kusaba this afternoon. ettuntu lya leero. Has somebody been blessed this afternoon? Waliwo aweereddwa omukisa. Just raise those hands and give glory to God. Yimusa emikono gyo owe Katonda ekitiibwa. Raise those hands in the presence of God. Yimusa emikono gyo mu kubeera kwa Katonda. It doesn't matter what station you are in life. Tetufuddeeyo mbeera ki gy'olimu. God is here Katonda waali to do something different in your life. okola ekyenjawulo mu bulamu bwo. If my people, Singa abantu bange God is only looking for somebody Mukama anoonya omuntu that will meet these requirements. agenda okusinkana ebyetaago He bino. says, I will hear Agamba nja kuwonya. and I will do something about it. Nja kubako kyenkolawo. Raise those hands in the presence of God. Yimusa emikono gyo mu kubeerawo kwa Katonda. Now is your moment to talk to Him. Kano kaseera ko kwogera na Now Katonda. is the moment for you to invite Him in your life. Kaseera kumwaniriza mu bulamu Now bwo. is the moment for you to humble yourself in the presence of the most holy God. Kaseera
kumalako okwetoowaza mu maaso ga Katonda omutukuvu. Now is the moment to say, Father, not my will, but your will be done in kaseera my life. kakugamba Mukama si kwagala kwange naye kwagala kukolebwe mu nsi. Now is the time to say, Lord, I have been a vessel of dishonor, kaseera kakugamba Mukama mbadde ekibi ekitalina kitiibwa but I desire naye to nkyayana be a vessel of honor in your house. okufuuka ekyekitiibwa mu nnyumba yo. Lord, I desire to be useful for your great work. Mukama nkyayana okukozesebwa omulimu gwo ogw'amaanyi. Lord, I desire to be somebody that is useful in the kingdom. Mukama nkyayana okubeera omuntu ow'omugaso mu bwakabaka. Lord, here is my life. Mukama obulamu bwange bubu. Lord, here are my talents. Ekiseera kyange kiki? Lord, here are my skills. Byemmanyi bibino. Lord, here is my strength. Amanyi gange. Lord, he is every part of me. Buli kitundu kunze My kiki? heart, Omutima. my mind, Endowooza. my soul, Emmeme yange. my body, Omubiri. my spirit. Omwoyo I gwange. yield it to you, Lord, Neewaayo gy'oli. that you may do a new work in my life, okole omulimu omupya mu bulamu that you may set my body on fire, osimbe omubiri gwange ku muliro that everything fleshly will die, era buli kintu kyonna ekiri mu mubiri kife that my will be resigned to your will, okwagala kwange kufuuke that my okwagala ways will be resigned to your ways, era amakubo gange gafuuke amakubo that go my will be yielded to your will. tweweeyo eri okwagala kwo In the name of Jesus Christ, the Son of the living erinnya God. lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Morianto sinekata yarivante. Terrible, Kali. Bariando se tekeribo si tekayari.